Yesimbyo okuvuganya kifo ky'omubaka wa Busiro East ku Kadia Forum for Democratic Change Emmanuel Mugola Matovu atongoza obukiiko obugenda okumuyambako okunoonya akalulu akanaamutuusa mu bukulembeze. Olwaleero mweddoboozi lyange mu bantu. Ekikulisa kino ekintu eki? Nibadde ku Flora Hotel e Wakiso era ng'abantu bamusabye okukola nabo endagaano okubakakasa nti tagenda kubayisa mu maaso ng'abakulembeze be bazze nga balonda bwe bazze babakola. Bannange bonna bonna abazze bakikulembera kibalemererwa kiri ekintu eki? Bantu bategeeza nti ekimuleese kwe kusitula embeera z'abantu era nga tayinza kubeera bira era bwatyo n'asuubiza okwawuza mu musaala gwe singa n'aba asindikiddwa mu palamenti okulaba ng'ayamba naddala abavubuka okwetandikirawo emirimu. Oba nfunye obukadde amakumi ameka? Erinnya gamba akawuntanti wa palamenti. Kontisente zo kwezima zijja kwa akaunti. Obukadde 15 ugende kuyange nge personal 15 gude kwa akaunti yaki ya constituency. Kyokka bakubiriza okukolera awamu baleme kulowoolezanga mu ssente zokka kubanga kino kye kisinga okuviirako abantu okulonda abantu abatabakulaakulanye. Bakukola ebirimu ebifaanagana, bakukola ebintu kumpi nga byebimu, musobola okwejja mu bwavu nga temunyoomya emirimu gye mukola. Yo Oweekitiibwa Silver Sserubiri era nga y'omu ku bakulembedde Matovu okunoonya akalulu amukuutidde obuteerabira bantu era anywere ku bisuubizo bye kubanga kino kye kisuula abakulembeze abasinga. Bantu bano balina ensonga. Bakutte omukwano gwabwe gonna ne bagukuteekako si gwo badde mmanyi baka naye ng'oli kifaananyi oli musubbaawo ogwakira mu kitambaala okuwaanira obukwano bwabwe mu mugongo gwo. Avumidde ekya munne ebeesimbyewo Medard Lubega Sseggona okugenda ng'akulembeza busosoze mu mawanga. Ng'amanyire constitution ekigambo ekyo ekiri okusosola mu mawanga. Yandibadde nno yeegendeza okutaka ekisyako. Ye Vincent Kasozi nga ye campaign manager wa Matovu asambaza ebyabawagizi baabwe okuyuza ebipande bya Sseggona era n'amusaba aleme kubasiiga nziro ng'anoonya akalulu. Tasobola genda n'ayuza kifaananyi. Yeyo leebo si yiye. N'omuwagizi wa Matovu ono gw'olaba atudde wano tali muleebo eyuza kiki? William Mutyaba yakusakidde eggulu eno ku Lwabukedde TV.